amanya nze wakuyogera nga ndi mutuuze ate nga ndi kansala wano mbeera mu NPA. Ekintu kino obadde munduba essomero linyamba community nga abantu ababeera around essomero etulina mu kitundu eriku lina good quality nti oleeta ano omwana wo omusuubira nti ajja kufuna first group kati tuyina ffe ngaffe abaali mu eryo tetumanyi kiki kigenda mu maaso nabaki nananyini ssomero nebananyini ttaka wetuwulira naye ffe kati baneiba kitukanga oluusi tuba twebasa ekiro tutandika okuwulira abantu nebatambulira kati twebase ogenda okuwulira ngaabantu bakuona ogenda okuwulira nga bakaba nga bibe ogenda okumaliriza abatandika kuona nga bakuona bamaliriza nebagenda then yesterday kati webalabye nanyini ssomero muzeyi Patrick atandise okukunulanya ebintu bye like ayagala kuzaawo nebafuna essimu nebakuba essimu tikyaliko nayinza ayagala kolaki tumanyire kuzaawo they had to bring a grader so a good grader negezaako kolaki okuddawo kujjawo ebintu byonna naye ffe ngaabatuuze tusaaliddwa nnyo tubalina essomero kituyamba nnyo twagala atlist webeera ebintu bye batundi bano ku mmeeza batiise tusobole okuba nga ffe essomero liddawo tutandika okuyamba abaana ba community.